Yes, nkulamusizzaako mukwano gwange era gy'osinza okuba ng'otuwuliriza. Weebale nnyo kwekuumira ku mayengo gano. General Muhoozi positi gye yapositinze ng'agezaako okuwooninga bannayuganda ssaako ne bapoliisi komanda emuzaalidde leenya etya. Kutegeeza nti nno beerako nkutegeeza oli ku UG Update TV era kw'osinza okuba ng'otuwuliriza. Bw'oyagala otweyungako genda wansi waliwo ekigambo subscribe kikonemu ojja kuba osobola otwegattako mukwano gwange gwali eyampuliriza. Mbakubiriza nnyo obuteerabirako namukadde kubanga kakuyambako nnyo okukuleetera notification message okusobola okulaba ng'otugoberera ng'obeera follower buli kye tuteekako n'obeera ng'oli updated gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Abali emitala w'amayanja mbaanirizaako nnyo mwebale kwekuumira ku mayengo gano aga UG Update TV. Tujjukira bulungi nnyo General Muhoozi Kainerugaba Chief of Defence Force mutabani wa Mwami Yoweri Kaguta Museveni. Ennaku wiiki eri ewedde ennaku zino eziyise yavaayo n'apositinga mu bukambwe obw'ekitalo ng'agezaako okuwooninga bannayuganda era ng'abalabula nga bagamba mwaka 2025 2025 omwaka ogujja gwe tutandika ne wiiki eno agenda kubeera mulalamuko era agenze mu maaso n'okuwooninga bannayuganda ng'abagamba nti nno oyo yenna atagoberere mateeka na biragiro bye ngenda okuwa kajja mmujjuutuka. Yavuddeyo n'alangira n'agamba nti nno bannayuganda omwaka ogujja balina okukimanya engeri gye bakwatamu amateeka okuuma law and order mu society. N'ateekawo konsandi ze ng'agamba nti nno oyo yenna oba poliisi komanda anaakwatibwa mu kitundu ng'ekitundu kye kikubiddwa mu meeting ng'erimu okuba nga boogera ku mukulembeze yenna owa CFC oba owa komanda mu magye nga bali mu mwogerako ssaako n'okuba nga bamuteeka mu mboozi egereegererwa bajja kajjuutuka. Asuubiza okukwata pa poliisi komanda bonna abanaajemera ekiragiro ekyo okukwata omuntu yenna anaayogera ku komanda w'amagye yenna ssaako n'omuntu yenna owa First Family. Kaakati lwaki kimuzaalidde leenya? Abatuuze olwamaze okutegeera kino ekiwandiiko nga bayita ku mukutu ogwa UG Update TV okusinziira ku komenti ze bavuddeyo nazo balaga nti nno eggwanga Uganda lyabwe era nga lya bonna era nga mu buli muntu ayogerwako ate ne constitution wa Uganda alambika bulungi nnyo eri omuntu wa bulijjo nga civilian nga si mukulembeze wadde mbu okugera ku mukulembeze era okusinziira ku constitution tabeera na musango gwonna kubanga woba osazeewo okufuuka mukulembeze kitegeeza nti nno oyina okugumira okwogerako. Atayagala mikira gya nkima kumwekoonako teyeetaba mu mazina ga nkima. Bafuddeyo ne bawa konsaani yaabwe nga bagamba nti nno aga mateeka tebajja gawera wano mu ggwanga lyaffe naffe tuli bannayuganda tetujja kutya kuboogera ku bikyamu bye bakola okuba nga tutya okukwatibwa. Ate n'omukulembeze yenna alina okwogerwako. Munnange ssemateeka wa wano agamba siviliani yenna waba ng'ayogedde ku mukulembeze naye bakutwala mu kkooti toba na musango gwonna. N'olwokuba olukujjukujjulwa wano n'amateeka bagatwalira mu ngalo tetulina constitution kati etufuga era bawaliriza ne bakukwata ne bakusiba naye nga mu bufunze bandibadde tolina musango gukwatibwa kuba badde onenya ku mukulembeze. Omukulembeze kikkirizo bagaane olina okunegyezebwako naddala ku bikyamu by'oba okola kubanga buli kigambo ky'okola kiba kirina kye kipakitinga ku ggwanga either negatively oba positively. Kati gwe weegendereza nnyo byogera bikozinga bitya ku ggwanga negatively birikozinga negatively oba positively. Ebyo byonna bakulembeze baffe mulina okuba nga mubiteekako essira nga temunnabaga mateeka gammwe nakumalako bantu mirembe. Abatuuze mu mbeera eyo babadde bakaawu nnyo ku statement General Muhoozi Kainerugaba Chief of Defence Force era mutabani wa Mwami Yoweri Kaguta Museveni asuubira okujja okusikira entebe y'obukulembeze gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Kitegeeza ki? Tolina kufuna kasajja ku mutima ng'oli mukulembeze. Oba ovuddeyo kkiriza bakulabeko ebikyamu oba babikugambyeko nga bimenyeddwa weetereeze ng'engeri gy'oyagala okufuuka omukulembeze. Omukulembeze omulungi awuliriza era ensonga z'awuliriza n'aziteeka mu nkola n'awuliriza abantu kubanga oba toweesaavinga wekka oba ng'oli mukulembeze oba osaavinga abantu oba weewaddeyo mu buli mbeera yonna okusaavinga abantu. So basaavinge mu ngeri gye baagala okubasaavingamu ku bituufu. Ekikyamu kyogereko naye nawe ekikyamu ekiba kikwogereddwako faayo okimanye ogambe nti wano we tulina okutereeza.
Gulowooza ki ku nsonga eno? Nkwaniriza nnyo mu comment section. Webale kwekuumira ku UG Updates TV. Mbaagala nnyo.